Bambi kitalo nnyo kitalo ddala ekya Kadamu oyo gwe mulaba. Mwana muwala yasalawo kuba nti ate akwata ekkubo agende ku kyeyo oba oli awo akolerere abaana be babe basobole okuba nti baba obulungi, naye ate kimubuuseeko bw'akomyewo n'asanga ng'abaana bonna bana be yaleka e Uganda bonna bafu, bonna baafa. Nga w'omulabira awo akutuse n'agwawo ekigo era we njogerera n'agudde n'eddalu takyategeera. Lwa baana be kufa. Kiruma okuba nti okeera ku makya n'osalawo n'ogamba nti aka ngende nkolerere abaana bange, n'olinnya ennyonyi n'ogenda obeeko n'engeri gy'obayambako mu bulamu. Wabula ate kirumira ddala okusanga ate abantu b'owasalawo okugenda okuba nti okolerera osanga bonna baafa. Kubawo akafaananyi abaana bo bonna bana n'osanga nga baafa nga wagenda okubakolerera oba okitegeera. Abaana abo basalawo okuba nti beerekereza ebintu ebisinga obungi wano eno ne basalawo okuba nti bagenda ebweru okukola nga bakolerera abaana baabwe. Kitalo nnyo kitalo ddala bambi. Tumugumya wano eno ku Tristalk, tugumya omukyala oyo naye bambi aguddewo ekigo n'okulaluka alaluse bambi. Bayita mu kusomoozebwa kungi abaana abo naddala abakyala abagenda maaso n'okuba nti balabirira abaana ewatali bakitaabwe. Abasajja basuulawo abaana ne babasuulira abakazi, abasajja ne mukwata ekkubo ne mugenda mu byammwe, abakyala bano ne batwala obuvunaanyizibwa okulabirira abaana ssekinnoomu. Imagine kubamu akafaananyi olaba omuntu afiirwa omwana omu n'owulira ng'ensi ekomye, n'owulira ng'ensi kwegamba ekutamidde ddala, naye w'osangira abaana bo bana, abaana bana bonna nga baafa, omanyi kye kitegeeza? Obwo obulumi obumanyi, obwo obulumi tebugeraageranyizikika, tebugeraageranyizikika. Abaana bana bonna bonna nga tekuli mulamu be waleka nga balamu, naye n'osanga bonna bonna nga baafa, tewasobola baziikako yadde. Oba okitegeera embeera so bwetyo bweri ku ludda lw'omukyala oyo. Tumusaasira era tumusaasira nnyo wano ku Tristalk, asobola okuba nti aguma mu ngeri emu oba endala. Mukama Katonda akugumye bambi, Mukama Katonda akugumye. Kitalo nnyo kitalo ddala, era ffe tukusaasira wano ku Tristalk, ogende mu maaso n'okuba nti ate oguma. Katonda bw'atyo bw'asazeewo. Enteekateeka za Katonda tosobola ate kuba ng'ozitegeera oba ozimanya. Ekintu kya Katonda kyonna kyonna ky'aba yategeka kiba kya kutuukirira. Ne bw'oba oli mulungi otya, ne w'oba kwegamba buli kimu nga kiri ku sayidi yo, Katonda bw'aba nga yasalawo ekintu kino kijja kuba, kiba kya kuba. Wabula ky'olina okuba nti ate oguma nti guma kasita ggwe wooli. Ate munnange obulamu bugende mu maaso newankubadde nti kizibu, ojja kuba weetaaga omuntu asobola okuba nti ate akugumya, naye ate oba olina okuguma. So tumusaasire, tumusaasiremukko wamu, commentinga wansi awo n'obubaka obusaasira omukyala oyo bambi. Sikiwa nti oba kino kyali kituuseewoko ku muntu yenna yenna, naye ate kino kye kizibu kya kukkiriza, naye ate nga kituufu ebintu bwe biti bituukawo. Tutwala okusaasira kwaffe eri omukyala ono okuba nti yafiiriddwako abaana be bonna bonna bana we yali agenze e Saudi Arabia okubakolerera. Kitalo nnyo kitalo ddala. Mubeere bulungi, mweraba.